Nga omukulembeze w'eggwanga akyagenda mu maaso n'enteekateeka ye ey'okutumbula obusobozi bw'abaana ab'obuwala aba kampuni ya Black Creations Collection baanukudde omulanga gwe nga bano baakutumbula omutindo gw'ebyemikono ogukolebwa abaana bano abali mu nteekateeka ya pulezidenti nga Omumbejja Nasoro bw'ayongera okunnyonnyola ku nsonga eno. Creation of jobs for those who are having basic education, who never had a chance to go to universities, but they can do something. In time to come, you will see what they have done. They have done weaving, nice dresses, shoes, and even other different things like bags. I would like to thank John Brown for the initiative and for joining President's initiative to help the girls to create jobs for them, and I think after they have been trained, they will do something good. Yakulira kampani eno Ambassador Joseph Tony Brown ategeeza nga Uganda bw'erina ebyobuwangwa n'ettiibwa erisobola okutumbulwa nga bayita mu bintu ebitali bimu omuli n'engoye. Uganda always has been referred as the pearl of Africa. It's truly the source of the Nile and East Africa's food basket. It contributes towards the livelihood of all countries adjacent to River Nile. As such, it is a home to a number of tourist sites and sounds, later on having a multitude of ethnic groupings and diverse cultures. This makes Africa's #1 fashion heritage with an immense opportunities and hence enjoys the cooperative advantages in relations to many other African continents. Bano bakutongoza enteekateeka eno ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti eno era okusinziira ku Tony Brown batunuulidde okutumbula ebyobuwangwa bya bannansi ne bannayuganda beeyagalire mu byobuwangwa byabwe newankubadde nga batambulira mu kusoomozebwa okutali kumu. That we all inherited. I won't say you guys have inherited the most beautiful generation. We have to protect it. We have to be patriotic, and we got to wear our things everywhere we go. And this sensitization is going to go regional across the 4 regions of the country, and then continue to every local community where this initiative will have its roots there. Further on, we're going to produce our own friendly textile fabrics that will make us have the made in Uganda, produce Uganda, buy Uganda, and serve Uganda. Omuwabuzi wa President ku nsonga z'obukolero obutonotono atendereza enteekateeka eno era n'ategeeza nga bwe kigenda n'okukyusa nnyaffe Uganda okuva mu kifo ekisuulibwamu ebintu okuva mu mawanga amalala okutuuka ku ggwanga erifulumya ebintu eri abalala. Tugamba nti no textile industry oba sayidi y'engoye mu myaka 5 ebenga esobola okuba nga reducing oba by halfway ku bintu engoye eziva ebweru. So economy mu buli ngeri ejja kula. Ekyobulambuzi ng'etteeka bulina okubeera promoted kubanga oli bw'amala okulaba ekintu ne kigenda. Uganda temanyiddwa naye gwe wano bw'osoma ekintu kyonna mu nnyumba yo made in China omanya nti China gyeri. Kati ne kino bw'oteekako ekintu made in Uganda omuntu ajja kufuna interest agambe Uganda eri luddawa. Ne Uganda bw'oba tolina kyokola tolina bw'ojja kwetunda. Ffe tubeera ebweru oli nagamba Uganda eri luddawa. Bamanyi Kenya, bamanyi Nigeria, bamanyi Uganda teri agimanyi. N'olwekyo kino kye tukola tekijja kutumbula ekonomi yokka wabula n'obulambuzi bijja kutumbulwa okulaba nga ne batuwalisi beeyongera okujja okumanya Uganda kiki, Uganda ekola ki. Gavumenti yavaayo n'enteekateeka ey'okubeera ng'etumbula ebintu ebikoleddwa mu nnyaffe Uganda eyatumibwa Buy Uganda, Build Uganda era ng'etunuulidde okwongeza omusolo ku bintu ebiva ebweru w'eggwanga. Okusinziira ku bo batunuulidde nti enteekateeka eno yakuyambako okuziba eddibu lino erinaabaawo oba erinaatondebwawo singa enteekateeka eno enaatandika okuteekebwa mu nkola. Isa Kigongo ku lwa Channel 44 olw'eggulo.